banna ebyebyo byemuwulidde byebyo omukulu agambye tagenda agenda luddawa tagenda agenda landani era mwe abamwesunga biki basose jobziringi amaze wikisibiri wano mu ggwanga uganda naye maama endeseganya zigudde butaka yamusaba namwegayirira ng'akyali ebweru paka era bwe yatambudde n'akomawo uganda neero omwana yeeremye agambye tagenda kolaki tagenda agendera tagenda yimba basazeewo leeti okusalawo leeti kuba kositinze singa baali bakeera ne bateesa ne bamanya nti no palaso tajja genda singa omukulu agenze naye newankwadde palaso tagenda genda alien skin agambye tagenda genda okujjako abantu b'e London be bamwagaanya okubayimbira mujje entebe ku kisaawe entebe ajja abayimbirira awo naye nga ye tajja kugenda London basazeewo leeti kuba jobs link amaze n'ajjako palaso bambi n'ekiwandiiko ndowooza mukirabye naye omukulu agambye amugjeeko leeti nga yeekubye edda takyagenze tagenda yimba so onamuna abadde besunza lyen skin sides eyo agambye tagenda yimba tagenda agenda landa nekiba kibe alina no visa ono mino mimbi abayimbi abeeyisa bwe bato batono okusanga first time okulinnya enyonyi aganye enyonyi tagirinnya lwakuba kino aganye so yebyo munaye abantu b'e London musubiddwa kimenyika alien skin so mulinde lulala kyekyobagamba agambye tagenda pafominga mu mbeera zonna tacya pafominze kubanga basaze wallet jobs link yade yamaze okujjako palaso nno ebyaddala obukeedde leero nga palaso tagenda kuyimba naye maama alien skin agambye mye sijja kujja bwe mba mwagala mujje ku kisaawe entebe bwe mba mbayimbirira omwana alien skin bwe mba mwagala bayimbira mujje ku kisaawe entebe wajjo yimbira naye nga tagenze landani so yeyo embeera eriwo mu ggwanga Uganda.